media ngenda bawo olugendo lwa media abaana babali mu limelight oba bali mu media tebayise wangu bannange omuntu okubeera kyali era nze wendaba oli ng'azikiza erinnya ly'omuntu bannange mumuleke naddala ffe abaana bawala tuswagolinga bw'ogenda ku media eyo okunoonya emirimu tugeze ogenze ku tv tugeze ogenze ku ledi abasajja batega kibatu wonna weebiri n'ebisinga kuba mu media kuba oyagala okole ku tv ey'amaanyi oyagala naawe olabikeko ku screen kati guuba obwongo obunafu nga munnange buli agenda okusaba ogenda muwa mbaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda amanya n'eddoboozi Zaasha n'ava Namatovu mwasibye mutya bassebo ne bannyabo kansubire nti muli bulungi nnyo nnyini ddala nga Life Experience we mundaba olunaku olwaleero ngenda bbawaayo episode emu ku emu about myself mbabulireko obulamu bwa media we mbutambuza weewaawo sinnatuuka gye ndaga oba sinnabeera kye njagala but at least I'm somehow nsinga bangi abataayaaya olunaku olwaleero mbaleetedde kasitole kanyumira paka kati nkyakajjukira nabaddeko n'emikwano gyange gye twabadde by the way era mukuliko eyo nyowa mama Kisooto ne munyumiza ne mugamba munnange nagendako ku TV emu yaliko omukulu oyo by the way ku TV gye yali akolako yali w'amaanyi oba ne bamugoba oba n'avaayo bwe bityo samanya bulungi omukulu oyo ne musanga Samoya yaliko ku TV emu yali awo nga si y'amaanyi nnyo bwetyo ng'era omuntu atandika kubeera twali upcoming mu kintu kino ate twali baana bato ne musaba nkolereko ku TV ye ng'era bwe namugamba nanzikiriza nangamba ojja kujja olunaku bweruti can you imagine nenteekamu transport wange neŋŋenda ndaba omulimu munnange nantuuza mu ofiisi okumala essaawa yawera emu n'okusoba munnange neŋŋamba owaaye njagala mulimu kati bayire namusanga ali bize bwadde eno bwadde eri ng'alina baamaliriza neŋŋamba waaye sigenda mpapira kati olwamala ku olwo engeri gye yali bize nangamba ojja kudda enkeera you guys nakubira gaayo essimu namuweereza message namutekitingiranga nga takwata bannange nze nina ebintu bye nzijukira mu bulamu we twanoonyezanga emirimu egy'oku TV naddala abaaliko babboosi nga mweraganga nga we twanoonyeza emirimu gya TV mwatweragirako basajja mmwe naye I'm so disappointed nga mwena saawa zino muli mu kantu nga ffe saawa zino nga nammwe muli ba YouTuber saawa zino nga nammwe muli ba TikToker can you imagine ese nekyuka abaali ba boss kati bakola kantu sijja kwatula amanya g'abantu kuba kibi okwatula amanya g'abantu naye mwatuyisa bubi nnyo by then nga baagala bafiga atalina figa tokolako tokola ku TV ya muntu nga toyina figa bannaaye nze nzira naawo neeseka neŋŋaba ne kati abetwasabanga emirimu ne mutumma saawa zino okubeera ba YouTuber nga kyewuunyisa so tonyomanga muntu nga tomanyi kyali luli ayinza okuba nga si mulungi talabika bulungi but nga alina talent bantu bangi tubalabyeko nga tebalina nti nga we mwagala beauty nze nagendako era ku TV emu era nina omwami omu alina YouTube wano yannemesaayoko TV eyo era sirimwerabira mu bulamu bwange yankwana neŋŋaana n'aginnemesa naye we twagendera okukola interview waaliwo muwala nga mulungi ng'alabika bulungi kuba by then yali Vixen mu vidiyo ezimu ez'amaanyi wano ez'abayimbi ab'amaanyi mwami oyo n'akomawo okuba bano abaaliwo baali babajja mu gundi okubeera nga bakola awo we baali bakola omutabanyi n'agamba akankyusemuuko TV eno okukyukakyukamu omwami oyo bwe yadda bano abaaliwo tubayita bakaguje baawo ne bamugamba ffe muzeeyo tamanyi na byakola
oyo biki oyo like bayogera bingi naye nga nze kyemmanyi ekyabaluma nti nali soogera nabo bwe namaliriza ng'okola neevaawo. Munnange omwami bwe yadda n'agezaako okubeera nga agamba b'essaawa mulimu nga siriiwo bagende. Ne ŋŋamba it's okay. Kati by then yali yanfunira omulimu nali mumanyi. N'aŋŋamba abeerawo okuba obadde omanyi kyokola wati. Like amaanyi ganzigwa. Kubanga munnange bali abaaliwo bakagu gye baawo nga tosobola kukolawo nga tebakwagala. Nga tosobola kubeerawo nga like baateekangawo amaanyi naye nga ffe tubalaga tetubiraba. Mmaliriza okukola nga nvaawo. Munnange abagezaako okuba nga batugobaganya. Nzijukira omwami oyo nti bwe yamala like nankonfaminga ne bamugamba abadde takola bubi. Nembeerawo we nabeerawo ne tukola. Gwe nali naye saamanya byabwe namanya byange. N'aŋŋamba nti ayagala kukola ki? N'aŋŋamba nti ayagala kubeera nga ndi mukwano gwe mu ngeri emu oba endala. Nengezaako gaana, nengezaako muyita ssente naye nga zaazigaba. Naye nagamba I'm still young. Musajja ono mukulu. Akulekera ekirwadde because of oyagala ssente, because of oyagala kubeera ku screen. Ky'otalifa teweerabidde. Eyo drama bagenda gikulekera. Ngamba no. Nga wempise ku TV zonna. Nesebaka na musajja because njagala kola ku screen. Sigenda kwebaka na musajja oyo. Neŋŋaana. Musajja yateekawo embeera ey'amaanyi n'anteekako amaanyi. Nze n'ennamba yange yali tagirina agijja na musimu yange nali ngirese awo. So ekintu ekyo kyansigalamu ne kinnuma ne baŋŋamba agenda onaayiga empisa ojja kudda weetonde. Ne ŋŋamba nakoze eki? Ne ŋŋamba eno TV si y'amaanyi kusinga TV ndala. Nina okwegoba nga bukyali. We nagenda ewaka ne bagezaako kuŋŋamba mpandiike ebbaluwa neetonde. Ne nga neetonde ku omuntu wakwana n'agwana musango. Nina okukola ku TV because bamaze kunneebakako. Ne ŋŋamba naava kansigaze ekitiibwa kyange neezira ewaka. Ne ŋŋaana. Yagezaako okunjogerera ku church gye yali akola abawala bo biki ne babimpeereza nga ne ŋŋamba kale ono omusajja omukulu okunfiirako nze atalina kyendi kuba nakummye. Bane mu media mwakozesa abaana basajja mmwe. Abawala bwe mulaba ku TV bannange obulamu bayiseemu si bwangu okubeera kye bali. Nze era nnumwa nnyo omuntu amussa mbugundi maama we simanyi akyasula ku muzigo. Bwe mbeera sereebo oba bwe mbeera nga nina kyendi nina gye nava. Nyinza okuba twali banaku ewaffe nga gye njagala olulongoosa. Ne mugezaako okubeera nga obulamu bwaffe mwagala okukubisa abantu okubassa. So leero mbadde ku episode ya kubeera nga abatulemesanga emirimu muli wamu naffe mu kantu era tukola nammwe. Tuli wamu nammwe. Bisese ate nga byewunyisa. Njaleeta part 2 episode ku episode by the way. Njagireeta mbanyumizeko ku bulamu bwange obwa music nabwo tebwali bwangu ate nga saabirwamu. Nabiyingira ndi muto. Ntolose waka njagadde okuyimba bannaye si byangu nabyo nja bibanyumiza abantu bafune experience. Omuntu okera okuba ky'oli obingi by'oyitamu. Bingi by'oyitamu bingi by'oswagolinga mu so byebyo ebyange olunaku olwaleero bwentyo bwe mbeera ku life experience Uganda era nga gwe yeetaaza omukyalo okukolako obulungi omukolo gwo nonyako abanavas bite namba zaabwe weeziri awo bajja kuba bakolako bulungi nnyo oshabastakinge onyirire oshanane oyagala okuteekako obukoyikoyi bakola ne mobile ayagala okuteekako wigi bakola ne mobile osobola okubanoonyakoko ne babeera nga bakolako mubeere bulungi mweraba na mulungi Vixen alabika bulungi nnyo naye ekyewuunyisa we twakola like by then bayinanga bazitanga screen testing eyo ekyewuunyisa nze ate ayina beauty oba ate ali mulungi nze yayitamu bwe nayitamu ne bampa omulimu bwe bampa omulimu omwami oyo gwe mbagambye YouTuber by the way na YouTube channel ye nagezaako okunnemesa omulimu nagezaako ogamba eyampa omulimu oyo tamanyi byakola nenga lwaki onteerawo emiziziko lwaki oba onnemesa okukola
bantuma like mwatuyisa bubi mu media naye era bwe tubalabanga muli ku YouTube kuno tuseka kuba YouTube yeetaaga muntu atandika waliwo n'abeeraganga ebiseera ebyo ng'ogamba b'amaanyi ssaawa zino bali ku YouTube abaali ku mativi YouTube simbi naye naddala njogera ku muntu nti yali w'amaanyi okukeera ku makya ng'oli ku YouTube weewaawo oyinza okuba osasula olina following nene naye tuddawo ne tuseka ne tugamba yii bannange nammwe muli ku YouTube abaatumanga emirimu abaali babboosi baffe mwatuyisa bubi mwatuleka zitwama ne mutulaga nti tetusobola ne mutulaga nti tetulina talent you know omwana akulaze nti asobola nina story gye nalabye ku gundi ku press conference ya Irene Namatovu mu Uganda wange oyo Mariam Ndagire yamugoba because yali mwana muto namugamba ojja kuddo naye Irene teyapowa era n'asigaza ng'alemezzaamu so abantu abamu mwe mutulemesa okukola oba mwe mutulemesa okwagala ebintu bye tulina okwagala because mutumalamu amaanyi nza okuba nina business gye njagala okukola naye ne ŋŋambako mukwano gwange oba munnange ne mugambako njagala kola kino ne kino tekiyitambule ne mugezaako tulemesa so mutuleka ezo zitwama ate ekintu ekyo omuntu ono akikola nekikola mwattu oba okitegeera so media ngenda bawa olugendo lwa media abaana babali mu limelight oba bali mu media tebayise wangu bannange omuntu okubeera kyali era nze wendaba oli ng'azikiza erinnya ly'omuntu bannange mumuleke naddala ffe abaana bawala tuswagolinga bw'ogenda ku media eyo okunoonya emirimu tugeze ogenze ku TV tugeze ogenze ku ledi abasajja batega kibatu wonna weebiri n'ebisinga kuba mu media kuba oyagala okole ku TV ey'amaanyi oyagala naawe olabikeko ku screen kati guubuubu ng'obunafu nga munnange buli agenda okusaba ogenda muwa naye ffe twagaana era ekyatulemesa emirimu egimu twagaana nze nina TV gye nakolako rest in peace yali mukama waayo by then we nafunira omulimu ogwo yali agenze South Africa mutabanyi we yampa omulimu